Muzimu gwa Kasowole party 2 banange twolekedde ebyali mu party 1 byonna nkakasa bulungi nti mwena mwabiraba. Ebyali mu party 1 ebyabaddeyo twabiyisemu twabirengedde. Kati mu kaseera kano twolekera party 2. Party 2 ebukunja waliwo ensonga directed by Philip mwana w'abandi. Kati wali wajja mukazi wattu ng'aliko ekibabu kyayagala okwesimatula oluvannyuma lw'embeera okubeera nti mukadde kano nga si nnungi ku sayidi ze n'ayagala okubaako embeera gye yeetegula naye nga mu butuufu ekyamazima ebintu si birungi kyava asituka adduke yeeyongereyo okulaba nti asobola osimatuka ekibabu bannanga alina okulaba nti asimatuka ekibabu ebbali ewala mu kibira ewazibwa ennyo nakulabula nakubuulira tulabe ebikutuuseeko kati nkwongera amaanyi wuliriza waliwo ge bongera amaanyi oluvannyuma lw'okuba nti no yasooka n'alabulwa ebisobola omutuukako njagala bwetegereze kaakati ssebo bamweyana ng'akola emirimu gye njagala olabe era n'ali musibirako awo bw'onoomala okuwona ojje nkuwa amateeka gonna bw'onootambulirako kaakati wulira mu kaseera kano bamutegeeza kyendabye gwe sinza kudda mu kibira nze siddayo sisobola kudda mu kibira kiri ekibira gwereka n'okuleka nyini gwe sinza kuddayo nze kankubu nze ŋŋaanye sobola kuleka saa mu kibira njja munna kaakati nga nze ndeka Saamu mu kibira nga tuyina ezaffe mwanguziika kati gw'omanyi n'omulambo gwe gwa Saamu kaakati mubanja anzi tebikyankwatako kati ono yagamba nti n'ebya ssente abivuddeko takyabanja Saamu amutadde ono amugamba nti gwe toyagala ssente sobola ngenda kuddayo nga nze sizimulekera gwe vaayo va kubiri mubajja kubanga wabadde oyagala gwe kutte ofu ngenda kugenda bulungi ku luli banguddeko sitegedde ku mulundi guno ngenda genda neetegese abanja alina kyayagala tasobola kulemererwa size namuletera ogeza n'ozimubanja gwenno kaakati ono amugamba nti bw'ozijjayo naye nompa ezange nti ate ziti ezinaaba zikulemye ng'obanja ziriwa leka gwe kumbe namaganda bannange abaaye muliwa bannange nze kino sikirabanga bannange bino kambibuulire senga kubanga bwe bituuse neetaaga nembimugamba n'abitegeera wali wajja akapaalo ye namaganda mukama senga oli wajjaki obadde otya namaganda kiki kibira baziwa nze naye aliwo kitaawe ali amutidde mu kibira naye bamutiddeyo ensonga zikyalanda maama nyabo tufudde ffe bannange omuntu ng'alabye bannange ekibira kifuuse ekibira ekibira nga kikyafuuse ekibira sigwe mukono gwa Saamu kituufu okimanyi nti Saamu yabulira ddala Saamu okimanyi nti yatubulirako ddala gwe gwendabye alina essimu ze teziriiko kambibuuze gwe kikyengenda kukola simanyi kyengenda kukola tubya Saamu biwanvu ebya Saamu nno gwe nookyali ku Saamu bita byakusaaga twagenda ne Saamu ne tukola omulimu gwasemba mu kibira wuliriza tuba twakagumala buli omaddeeka abasajja n'abakazi ne bakuba n'ebisi ng'abamu batiisa twadduka kati baabagoba okukuba obufinga baagala kubamalawo ne bagoba erya Saamu gye yagenda buli omu yakwatalirye wabula Saamu baamukuba ekigo bamusimbako twasemba kulaba kigo kya Saamu nti agenda kakati nze mujjewa naye omanyi ekiriwo nze mmanyi omusawo we kati ndagendayo omusawo ambulira amazima ono agamba nti omusawo wa Saamu bamumanyi oba ogenda tondeka kuba nange nyina sente zemmanja oba oyagala kugendayo kuzijjayo amini okusanga omusawo ombulirako nze nkyabanja sente zange empitirivu vane kubiri ono ayagala Saamu ensonga bwe zaatabukira nga babatwalaganyiza kirinyamotika buli omu yakwatalire tuba tuli wano naye nange oba neekangakanga biki kati mpulidde kyekyo simanyi waliwo nze ndiwo emirundi 8 kiki ekigenda mu maaso oba nange nabaaki kumbe ne jjajja bamweyana naye ennaku zino simanyi oba ndinnya atya olinnyibwako empewo olaba bannange omukongozi ali mu kunoga ddagala wabula enfo nono alowooza ndi mu kubalaata n'ekituufu waliwo
wano waliwo wano mpulira waliwo naye mpulira simulaba akomawo bw'agenda n'akomawo Mr. Gwe ssebo wano toddawo owulira eddagala lyasigala lyaffe muno nye mututte buli kamu lyasigala lyaffe muno nye mututte buli kamu kati naye banda balubaale neekanda balubaale padde njogera naani gwe sikyalaba kati bamutegeeza baanoganoga dda eddagala wasigala lyabwe tebakyayagala kulabayo muntu mulala yenna wabula ono omwana oba yakula atya naye simulaba nakugenda gakwata kati n'abakyala ajja simulabayo kati alazeewa bannange katona lindako chairperson gyebale n'abakyala kiki ensonga kiwabula kyange kituyitiridde kino kigenze nsonga ya kibira ebintu bibula embuzi zibula kati ekibira kifuuse mutwala ekibula kifuuse mutwala olaba kitwala embuzi kitwala essuwaani amabinika obusepiki omusajja yatega wano emmese neyegalira wankoko ajjakone ku kamasu wuliriza muwanvu n'abakyala naye byamusoberasobera dda wulira emboozi wankoko n'agamba tebinkwatako adda n'agende wa wambuzi owulira gamba jangu wambuzi kone ku kamasu kano guyina ekigere ekigumu mbuzi n'agamba tebinkwatako okiraba n'agende wa wante byebyo bye babagamba abantu oli n'atabirowooza nti bimukwatako tayimu etuuka n'olowooza nti ogwo musango gwa gundi nga tebinkwatako wulira omusajja yeekanga nga musota guzze gukonya akamasu kabasige agenda okukwata bwati ng'omusota guswakidde oluswakira naye gugamba bw'owulira bakugamba ebyo ng'atowooza simanyi bikoze bitya eno enkoko lwaki ekokolimira wano nga nannyini waayo yafudde kyate embuzi abantu banaalya kimulumbe owulira baba bali awo wagenda okwabya olumbe nti ate eno ente esigala wano abantu banaalya kimulumbe byebyo okugamba nti nowaayo bino bitukwatako noga nti ebyo si byange ogenda okukaka nagwe bitakwatako nga naye alugendeddemu oba kugambanga nti waliwo ebikuzeewo ku kyalo omanyirangawo nti yadde esibiri wa neiba naawe bikwatako anti bagamba omulirwano gwokya bbiri ebyokugamba ne weebussa tabwe esanga ekusanzeewo naawe ye n'abakyala kati bwalekera bagitabu eno balina gwe baabuulira kiki kyateekeddwa okukola waliwo gwe baagamba kyalina okukola era mama nyabo kirabika gwegwawo wenyabo gwegwo naye bannanga abantu bamanyiira kwegamba n'ogula ettaka lyo oli n'ayagala gyalime bulimi nga bw'ayagala kuno si kujooga bwe kutaba kujooga bwekuti anguddeko ono musse waawo ono alisanze bazimba nakuzimba kubanga si bakujja kati mbadde nsanga nnyumba ewedde ayayayayayaya ono musajja mubbi buno bubbi obuwedde emisana anguddeko kamuno bannange sinoonya ono mba naanoonyani nga sinoonya mubbi ono mba naanoonyani abantu abajja kugataka ng'abantu akati erudde eno ensonga za Kasowole omuzimu gwa Kasowole paati 2 omuzimu gwa Kasowole paati 2 yegenda maaso ensonga zifuuse namulanda nga mabeere gambwa nkugambye nabe yajja bannange eno directed by Philip omwana w'abandi egenda maaso butereevu nate basebo ne banyabo njagala bwetegereze mukazi watwali wano yebasawummudde wabula baali olwo eno ebbali mwalawo sinze yajja na kati yamutegeeza ebyali byatuuka ku muwala w'ono naye nga munanga amugamba nti si byali kunze n'akwata ekkubo ng'amaze obbategeeza ye n'ayitawo ekibira kyafuuka ekibira ndoosa eki sinze namutta atya kiki kyabadde agamba ono bw'amala okuloota oli agamba nze sinze natta muwalawo ensonga za kibira kaakati nno ebirooto by'ennaku zino tebikyali byakusaaga
oba okyalowooza nti kusaaga bitabuka benaalongo owaaye nangi nandujja gyebale kale naawe era onsanze nzijja eyo nti ate kiki omwana wange yabula omwana teyadda yabula taddanga mukulabika sikyalya maama nnyabo kwenuma enaku eruma naalongo yabulira ddala omwana yabula nange yensonga yemu embobbi omutwe omwana wange waswa yabulira mu kibira kaakati nno muba mukyali awo okuva gwoba okyalowooza nti gwolina ebizibu ebisinga awo olina akussako ate ekiwenkana kilo 18 ate ow'ekilo 3 noga nti ate oba ekyange ngira nkissa ebbali abantu bonna bakaaba kibira batugamba nti ekibira ekyo kibi buli agendayo ngwabulirayo owulira buli agendayo abulirayo muzimu gwa kasowole egenda maaso pati 2 afa muzimu gwa kasowole pati 2 egenda maaso eddi nnyo kaakati buli ng'obagendanga mu kibira baabuliranga baakiwulira kagamba nti bageresaaga nti buli yagendanga mu kibira teyaddanga naye munange omanyi oluusi abantu babeera n'emputu nga baga nti ebyo byayita byadda tubireke kati kumbe waliwo ebitayita kyeyamaani yagendako mu kibira waliwo ebitayita yokko naye kati tusaana tugendeko ewa kyeyamaani ebituuse kati bwe tuba ati waliwo abagendayo ne basibattuka mwe muli kyeyamaani tugende atubuulire bo bagendayo baawona batya baakomawo batya nti bw'oba gy'olaga maama lugabire tumusatte babiri lugabire tumusatte babiri kuba nange ensonga y'owanga abaali bagenzeyo ne bawona be banaatubulira bo baavaayo batya bajja na mitwe batambuza mikono abafu abagendera ku bigere tebalina kudda bajja bitubuulira tugende ffenna awo mwana affe oli biki naye gwe gwobuze okyali kukubula kimanyi nadde nfudde kiwalika wenna okyawoza kubula nze nabadde mpedde nti batega olutuula kaakati yagwa mu lutuula mbu nali mpedde nafuba kumbe eriyo awulira mu kasooli nali mmanyi ebyenda sibituusa waka tulira eriyo awulira ddiiru ze baali batambuza muleka ddiiru yali emaze okujja ddiiru yali eyidde kimanyi mukukala akasamu akati maama nnyabo be bano tufudde tusooke tumalirize eno bapulaninga okutula endala waliwo abawulira bapulaninga okutula ddiiru endala waliwo abawulira naga nti maama tufudde maama nnyabo bano ate bwe sibabuulire nabuulira ani ate n'alyoka ayitawo misinde jembe ly'omuzungu alijjeeyo kamaloli wulugumya alo baaba mpulira kiki kino kimanyi babba muwala waffe baaba neeno balabye bali eno bapulaninga pulaani zindala yanguwa kuoli luddawa kugambye bapanga pulaani ndala bano be babba omwana waffe sooka oleke tebampulira nga nkyakubuulira olugambo nyinza olunyumya ate nalo nendugwamu sooka oleke esembe yateekanye yabateekalubye bano ddiiru bazikutudde eziwera naye eno yali egaanye sikyamutegeera akati omugagga ajja kutema amajja esente zigenda kujja gwe totya yakutaakanye tosobako okay omugagga ajja kutaakajja waliwo awulidde ajja kukola ki kale be bano abapulaninga ezimalawo abaana baffe kanange empitewo ekyalo kikaaba abantu tebadda paasi bajja tubuulira bano bajja kati buli awulira n'alutambuza kumbe kyambadde nze tebanziba ttaka owaaye gwobadde onoonya okugula emiti mpulira naye emiti si gyenyo onoonya miti nti asi gyendiko sembatya ngenda kuggalira nsonga ki sembatya ngenda kuggalira omanja ki olabye enkuba omukuba kati omulabyeko nga nkunoonya konti kati onjagaza ki sembatya nakuguza endagano tugikola naye oseki tewanguza ttaka liri nti njagala kumanya kati mbuulira sembatya ngenda kusiba ebisumuluzo biziike fuuti 80 mu ttaka ekikwagaza ku ttaka lyange liwanguza kyekiriwa kyataani leka naawe oyagala kwonooneka muganda wange obadde otya ngenda kusiba ebintu byakumpisa nze saagala bayaaye nakoowa abafere sembatya wawulidde biwulire wabirabye lindako oyogera by'omanyi oba oloota nti nkulabikira nga yeesulise sembatya ngenda kusiba
Nkugambye. Owulira. Ani alimira ewange. Era bali balimireyo nabagamba bave. Nabagamba dda babiveeko. Abaliwo bwagamba obbivaako. Baliyo tebali mu kulima. Tebali mu kulima. Ombuzaabuza ng'alowooza nti nno kiki oli ku ki wano. Embatya saagala ombuzeebuze ng'afukaana abasooka oyitewo. Gwe njo sooka munda jangu olabe. Munabagaana okulima enkumbi bakaziteeka ku ttaka kati munabagaana okulima batya sembatya era obeera kuba gwalimirako ye yanguwa oyinza n'okubeera gwolimirako ng'ombuzaabuza sembatya yitawo nze saagala nkooye nze abafere nakoowa lwaki mutussaako obufere muti tugula ne ate ne mumala ne mutuguza ne mutuddamu ne mutuweguza kiki kino eno enkumbi empya gy'olabira ddala bakajja okutema n'ebigimusa baleese n'obusa sembatya mu ttaka lyange bayibwamu batya obusa bagimusa lyani bagimusa lyani nga nze nalyegulira bagimusa waani wano labayo mukama wange bukyankuguza eno mbadde siddanga nze mbadde nange siddanga eno era simanya ani alimira wano ngenda buzaabuza naye sembatya nja kusiba omutwe bagusibira eruzira ebigere babiteeka ebwaganjo obulira sebika yaddamu nagamba kalimi ono alabika yaddamu kusiba njasiba gwe sembatya nja kusiba njasiba gwe ayo nje nava nedda sebo nze ndi musajja mukunja nze ndi nkunja ate sikunja biti bantu ogugwa omutwe tekukyali nviiri kitegeeza ojja genda nyama ndeka kati nja saakuwa musaala saakuwa sente n'ebisumuluzo sembatyanga sinaba kusiba obule n'omutwe gulabike nti bakyakutegeera nti gwe sembatya muguzaawo n'agaana kati ndooza kasigala nga sajja oyo anti omanyi yali ayagalawo neŋŋenda mugamba nti abireke busente bwo butini kati alemeralerako era akyayagala alimirewo obirabye olaba tugende kulage wali kati yangu wano nagambako bangimusirize bayiwa ebigimusa nnyini lengera kasooli gwe bakasimba ono tannaba nakumera mulima nze mulima munoonyako ngenda kugendayo mukama wange njogere naye kaakati sembatya musajja wattu ngenda kwogera naye seemoolerwako saagala beemoolera nze bukunja tulya misana sembatya saagala nkufumbe nga tonnatuuka kufumbibwa obulira saagala nkufumbe nga tonnatuuka nze bave ku ttaka lyange nja kulya balamu ffe waffe tuli bukunja tukunja simiti bantu gwezannya owulira abantu nno sookoleke kano si kaddiiru kati abaddiiru misalubi kukasalako leero kaggwa kano leero kaggwa kati abaddiiru banantasubwa abayi kakati kumbe okyabakama baffe bava mu kibira kino ekibira kitandise otukyankalanako wuliriza naye tetujja kutiirira tujja kulwanyisa buli mulaba ayingira mu kibira bano bagamba nti ekibira akiyingira gwe bagenda okulwanyisa eddagala kati lyakendedde naye mugende muleete oyo eyadduse bannange eyadduse balina omufuna yoli gwe twatandikirako nga adduka agenda wabula nga bagamba nti balina omumuzza va kubiri balina okumuzza va kubiri wenno ozannya bwe bakugamba eno tebavaayo gwate n'oyagala oveeyo obeera olina kyonoonya ku misambwa gy'ekibira oyagala gifula mbu gisibya byayi kati obanga agamba nti tegikyamanye kusiba kale tugenda maaso yegenda maaso butereevu nnyo omuzimu gwa Kasowole Part 2 yegenda maaso akati wetegereze nnyo kaakati jajja kayizi ne kalondoozi wano balina okukola tujja kwegabamu miteeka 3 muyite wano muwulira ogwokubiri kangukulembere yempiseewa ffe tukwatire wano guno gwa kayizi na kalondoozi baasi umanye ekiri mu kyalo yalatusa bamwagala z'amangu nabo bali kiriya bamwagala z'amangu nabo bali kiriya owaayi kiri kitya ng'ozosala mpewo tobitegedde kali waggwe mujje eno ali zino zijja kubaawo kali ludda nti kali kati kiriya wano otuuka oddengo yambuka
yakasinga nakamu wakati kibaika kyaliwo kanakamu tujja kuba tukafuna kali pulani bazimutemera bw'okkirira n'okajja eri nga kambuka ffe tukasalako eno nga kakkirira mu nfo tuba tukasalako mu nfo nga kakkirira ayi bambe munange Muzzukulu. owaye muzzukulu omaze no jjajja ntuuse jjajja ntuuse nsongeza ndeese Teekawo empaabi. teekawo empaabi wano waabe eri bajjajja ebigali biteekewo waabe mu bajjajja bajjajja bakole kasita bafuna empaabi ye mwanange empaabi nga ntono Nze nkuuma bukumi kiggwa. Yabansingako. akati nno omusango guno bw'oguwaba eri bajjajja omukongozi nga mbabuulira Mujje muzzukulu wammwe ayitago. bajjajja muliwa omuzukulu azaalina ensonga ze mujje mumutaase mujje muze muyambeko Ebugwanjuba ne buvanjuba. muveeyo yonna gye muli Mwasalawo okuyamba. abali mu bisasi Mujje. abali waggulu ku bibanyi mwenna muveeyo muwanukeeyo mujje kujoba mujje mukolera omuzukulu bajjajja balabika batandise okujja bajjajja balabika bayingiddewo Naala muzzukulu. muzzukulu Naala muzzukulu. naala muzzukulu ng'olabye Muzzukulu. Labira ddala wano okubonaabona. muzzukulu okubonaabona olina kunene era onaatera n'okufa kubanga ensonga zino ze tulaba wano katulabe owaaye ebintu byonga bizibu muzzukulu olaba wano ngo yambulako waliwo eyabula mulaba wuno atambula Muzzukulu. Kasowole. akati kasowole mulabye mulabye Nga yeegalise. wabula ekwegalika kyeki yeegalise Yaseerera. ate bitya nti ono yaseerera yafa dda kyotegeeza nti ye ebigali bwe byegalika aba yaseerera ono bato kyamusanze wabula Yagenda ewoyazi ayina. Naye si mwangu. akati jjajja n'agezako abeere nti nno olaba no wano Gaali ya mukyala. olaba wano Era ebya muzzukulu bizibu nnyo namukola ki oyo kyetugenda okukola. Tugenda muzzukulu muzimu. Ajje. kaakati Mpulira ensonga. balina kugita muzimu jjajja agamba nti kati gwe bituuse balina kugita muzimu ensonga bazitegeere ensonga bazitegeere Ensonga. Ndaba omusaayi gw'okukunoonya. Musaayi gw'okulondoola. Yogera ensonga. akati omuzimu baguyita gwogere ndi mu kibira gye bandeka nkolangamu ali mu kibira akolanga kalogoye omugagga kyalo kaakati omuzimu gwogera nti ali mu kibira akola ate zino emmandwa zo zakoze ne ziyitawo zino emmandwa zigwogeza misana songa oziwulidde munange oziwulidde lubale yeeyogeredde owaayi Ziwulidde. owulidde bye bagambye bajjajja Singa gye nnyongerako. Abansingako. Bawulidde. Era ebintu ebityo ebiri. Embi zokka. abadde anoonya owuwe ne bitabuka kwegomba owaayi nakwagala okimanyi kuva januari eyayita owa 1993 wera okyali wano mpaka era nkyakwagala eta wano gwe tokaddiwako gwe toyongera kukola ki wabula okulungiwa kwokka akati nga kyenjagala akati yakwetoloola njagala kutwala nze bintu bino mbikooyo bidda mu biki nkutwala lumanyi nakutwala mu obadde oyagala nkutwale wa njagala ube waka njagala nkutwale waka
Mazadde ate ekyo kibi. Abazadde wayiseeyo ntya. Ebyo byangu. Nange nnyina abange ebyo tebizibuwala. Ninaako mutawaana. Kirala. Kati. Ala kuba bulungi. Bana sente. Gwe wakowa embeera ennungi tokyajagala. Leka muzira okulooke. Abasajja bakwagaddeko bakolesemu lookozo kubonyaabonya leka nzikusumulule leka nkwambulule ebisiraani ogagga balekonyerereko. Era naawe okuli yo. Owulira. Tukola mirimu ki? Ofumba katogo. Ofumba katogo? Zaawe nnya. Leka naawe. Kali ofumba katogo genda fumba ku muceere. Wandifumba ku muceere n'ettooke. Bamu abo bakutagaza ku byalo. Obonaabona. We n'omulungi bw'ati. Oyengedde omyuso olinga ettungulu ng'odda mufumba katogo. Onoonya kusiriranga katogo. Tokiza owulidde. Otegedde. Owulidde nnyabo. Obiwulira? Kivaako. Tukuwa obulamu obulungi tolwawo. Bwe baba kuwa obulamu obulungi tolwawo. Omanya ayeekubira amanda. Mbuye yabusinga obulamu. Ayagala ebirungi. Tofaayo. Jangu gwe tugende mmale n'okukulozaako mpulire. Tobanga okaawa. Kyeka bannange. Yeebale kugamba otya nti gyendi. Kumbe. Sikeekano. Ani okoze. Munange tobitegeera. Sajja bamala okukuluusanya buli kadde. Akanyama onookajjawa ku mubiri. Kumbe. Eno. Kunoonya buli lunaku. Nga tugende eka. Ono. Kiki ate? Maama nyabo sinoonya mulamu ono. Gw'onoonya ng'obadde omwagala bulijjo mirembe bwabula omutamu. Akati kikyate gendako kiki tokiraba gwe. Tokiraba nti sawa yakufuna. Olaba nti gwe sawa yakufuna obuuza ati mbu kikyate. Kikyate bamubuuliza wano. Bakoze. Bayitawo. Bamuyoola. Ensimbi tezirika kumanyi. Ensimbi tezirika kumanyi. Azeetaaga yafunamu zaafunamu. Kati waswa kiki Navudde mukibira olagawo. Tudde mu kibira nti nkoye ekibira. Kundekaze kamukibira Tuddeyo. Siddayo. Oyagala kundekayo nzekka nti nange sidda mu kibira. Lindako ate kakati. Waswa agamba tudde mu kibira n'ogaana. Bwabula ogambirawo nti kale. Kati bano. Babano nga baleeta muntu waabwe mpaka wano. Tunuulira firimu egenda maaso. Omuzimu gwa Kasowole Part 2. Kako boss. Osi tukale. Siwo kwetaaga. Kubanga kasinga olugambo. Kano ke kasinga olugambo kano. Bunange nabo ofuna bunabe bwabwe. Bas. Kati ono kali nti yewe olugambo bamufunye. Soka tumusibe n'okumusiba. Tabadde mwangu wa kuleeta ono abadde muzibu. Bwafubutukira wano. Emmando emusinga kuba afubutuka akirako emmandwa. Ne bamusiba ne bamunyweza. Kaakati tunuulira. Soka oleke tulabe. Amanyi. Kale. Wano. Kansooke njije. Ono. Waswa n'abula. Ye maama lwaki sidde eno. Waswa n'abula nga ndabira ddala. Lindako. Oddawa. Temutta. Banayi temutta. Kutakati. Tukuttirawo kati. Yimuka. Nange temutta. Mafumu gali wali gasongodde. Akati. Wali. Nayo yitewo nga tewali akulaba. Kati tebakulaba, gwe yitawo tebakulaba. Nze nsooke mpitewo ngende eri nti kale. Munnange. Suzani. Yaaliwo ono Suzani. Suzani? Farida bannange. Uleta mukwani. Nange byonna bikyalya. Okyalya. Kwagala ali wali. Bamuyita bidandi. Waliwo akwagala bidandi. Okakasa. Bidandi yakomyewo. Maama nnyabo. Abendo. Muzzukulu. Tuba tuli awo kaakati eno. Ewa jjajja wali wazzeeyo. Yajja. Yajja. So nga nzize naye.
yangi ensonga. Zanguyeeko zibulire abataka. Jjajja waliwo abantu abawamba abantu. Jjajja tulina obuzibu nti eri abawamba abantu baffe. Kyogenda okukola. Akati. Sooka oliita empaabi. Empaabi yesooka munda wano. Ebintu bino bajjajja babiwulire bulungi ng'obawadde empaabi. Si byakusaaga. N'agyogererako biki by'ayagala. Maliriza. Akoleko. Kakane wetegereze. Wangu bajjajja. Bajjajja mwangu weeko. Muzzukulu wammwe wonna zaali n'ensonga ze mwangu yeeko mujje muziwulire. Mujje mutaase mwangu yeeko. Sayira ku magezi. Mwangu weeko mujje mukole ensonga zammwe mwe musingo zikola bulijjo teri alemererwa waneeno. Buli bwajja mu mutaasa n'ono mujje mu mutaasa bajjajja. Bajjangu wabulala ate kakati kyokki. Ndaala bulungi ggwe muzzukulu nti ndaala ya ddala. Kale leka tulabe. Ndaba eŋŋanda. Kuliko n'omwana ow'obuwala. Luno Oluganda n'omwana w'obuwala kwali. Luno Luganda n'omwana w'obuwala kwali. Twalako. Abamutwala. Balina amaanyi ag'enjawulo. Akati amugamba. Waliwo eyamutwala naye amaanyi. Tojja basobola. Goga mukira. Tojja kubasobola bano bazibu nnyo. Abaamutwala amaanyi balina mayitirivu. Buli muntu yenna bamukira. Mwana wange. Muzzukulu oli baamukyusakyusa dda. Ebigali bikulaga wano baamukyusakyusa dda. Kino akaseera kayita jjajja naawereka akaseera kakyaliyo akakokokoleddemu leeti nze akange kakyaliyo leka naawe jjajja ate leka jjajja naawereka mbulira oba empaabi yeebuzeemu nnyongere empaabi. Ono bamugamba nti omulenzi yakomyewa amwagala ko nti kale sooka oleke kati bamuleeta kyokka bannange kabiite bannange kabula dda. Bannange bajja tulaba wano mujje tuveewo ne basooka banguwa bave. Bannange nze switi ate bannange gyembadde nga nze sikyebaka nze nna neesulika ndowooza ggwe kumbe neeno tusaba amaanyi agasobola okulumba ekibira ekyo abaliyo tubasaanyeewo. Eno bano baagala maanyi agalumba ekibira kubanga ekibira kiyitiridde. Ekibira kye kirimu kalondoozi, kirimu nambaga, kirimu kayizi. Balina amaanyi ag'enjawulo. Baalaba basufu era bo bagalina. Bali bagalina. Jjajja gwe tukwesiga. Jjajja tukwesiga. Zonna empewo zirina. Mwagala kukolera kibi. Mugayita gakole gatya. Mugayita gakole gatya. Mugayita mbuuzi. Mugayita gakole gatya. Mugayita gakole gatya. Oba okyali awo nno. Abagalina wabeerawo ate ababasingako. Abagalina nabo wabeerawo ababasingako. Kati eno mbaka bannange anoonya waswa jjukira naye byamusobedde ebyawaswa. Jangu waneeno ebibira kyo kiri musoge. Lindako bannange lindeko amatwale gafe ogagalamu ki. Tutuukidde waate jjajja bannange bano okubula okubatuseeko bannange baleke bannange tuli mu buzibu nga tufudde ffe ne babayoola muyiteewo omulabye oli Musambwa ogwaggwedda gweyawuzamu emirundi 8.
musanzeewo? Ono avuddewo ate kusaalimbira kati matwale nakyo tekikuwonya. Basi ateekebweyo omuzimu gwa Kasobole tuli party tu. Ozanya n'ensonga nga zitabuse yingira. Basi guno muka nina omuntu gwenda basalimbira mu kibira kino. Guno muka kaakati balina go balabyeyo ate omulala naye bagamba nti ano ne bwe waliwo omulala ate temuwulidde muyiteewo. Waliyo abatagala eno tebatagalirayo. Eno ng'oyagala obulamu tojjaayo. Ayagala okusaanawo yajja eno. Ayagala okubulwa emirembe saalimbira eno. Ojja bitegeera. Bakulengerera wala. Kaakati n'abakyala ina ttiimu. Omanyi nze ndaba obudde bugenze te abantu betugenda okutambaala balina amaanyi mangi buli abagenda babawambira n'abakyala naye ensonga yaziwulira dda. Obudde tuzze bubuyise eno buli ajja gwe bawamba tunaabasobola se mu kibira gatuuse wano nedda. enkya tujje naki omukulaba tunajja kati baboza badde enkya bano bagamba n'abakyala yagala okuleeta sitoole. Akwata kajja kakasa. nze nja kujja n'amafumu gwe nakwatako tajja kulamu genda kuleeta akabazi babikubaani ebyo banaabikubaani ebyo obujambi obwo bazza amafumu nga babikubaani baani abana tetubalinda bireeta. Bano tetubalinda bireeta kubanga bwe babireeta batusse tetulina balinda bireeta. Eno ono bamutegeddeko nti ali mu kusaalimbira mu matwale era naye ateekeddwa okubeera nti afunibwa. Baasi amatwale oba ate mpulidde biki sooka oleke lindako tebibanga bye batugamba bulijjo wano. Senga kati ayita ate ovanga ku kifo nga bakugambye nti kyabulabe ogenda okulaba gwozze naye tokyamulaba. Anyirawo nti awo gujja bagidde kajjampuni aba ayise mu bbo omunyale guba gubalagala. Senga oliwa bannange. Senga nze nako ebyokuntiisatiisa va mu kwekwekereza. Mama linda mama si byakusaaga bikwata litye ebbali n'alyoka afubutuka mukazi wattu. Senga tasobola kanyoga ffumu bano batemu bano bamulya misana ng'abula atya wano bwe tubeera abuzeewo atya. Kumbe naye mugezi munoonya kulyani essaawa zino nze ntokote mu nsaka yaani. Sijja tokota kumbe akola ensobi adda muli yayiseemu. Ovanga kwakugoba nga akulaba bannanga oddukayo katono n'okoowa eyaddukayo situla n'amanya nti ono bano bamumaze situla muli mumatwale musaalimba nnyini ne bamuyoola ne bajja bamuyoola. Bannange mwandi tusonyiye bannange naye kiki kino kyetuvuddeko. Yitawo eno yitawo yingira embuga. Yayawukanidde eri n'amerera eno gwena ozanya ajja mu bipiisi n'agatta. Bannange mutubonyabonyezaako ekimala kati mutuleke tugende. Mwagala amaanyi mwagala aganansaanyaawo babadde bagenze kufuna gasaanyaawo eno. Mwanange sitwakitegedde tetukyayagala maanyi mubasibe wamma mubansibire mwagala kunsaanyaawo sirikirawo. Oyogera ki? Okunoonya amaanyi kuleesa ebizibu kuleesa obunafu. Okunoonya amaanyi kuleesa obunafu. Munoonya amaanyi mwagala kusaanyawo mu loodi muganoonya kale katugabalageko nti ffe tugalina yeffe abagalina. Kaakati okwenyeenya bajja funa tulera y'emiggo wenyenyemu bwenyeenya bakusala emiggo wiiki
Weno zanya. Ayayayayayaya. Egena maso bu telefone ate. Kakati. Tunolira nnyo. Oyo nga agonze nnyo. Ndowooza akooye. Nabagamba temutuusa ku mutwe nabulabe bonna bonna. Kakati. Kamaafu kano katawanyiza nnyo. Kano kabadde ka bulabe. Okalaba butiri naye bannange tekafubutu kawenyuka buweewo. Kafubutu si kawenyusi. Tekabadde kangu kakugoba. Tunulira wetegereze. Egenda maaso. Egenda maaso. Mumanye kiro. Waliwo abagala okunga. Wano. Muno bali eyo beekunganya bonna bagala kujja batulumbaganya. Naye mbategeeza ng'oli stand by. Buli ayingira mu kibula muno mumuwanga. Wulira order. Wulira order. Mbalumbeyo. Tubeera Bas. steady. Wulira order. Wendo zanya. Webagamba nti jabunye dda. Wadda amaanyi nimeegatteko tulwanyisa abalabe abeesaza mu kibira kino Kakati. ndi bannannyini kyo omuntu yenna anagezaako okwetatala okufuluma ekibira kino ng'olutalo luno tulundamu ejja kufulumiza. Musituke mugende mwegatte ku bannamu. Musituke. Tubaaniriza mu kika ky'abatambotambo era nga tusanyusa okutwegattako. Wulira abatambotambo. Basi n'okulwanyisa abalabe Wulira abatambotambo. n'okugezaako okufuna eddagala eryatuleeta mu kibira kino. Musituke nyinimu omwali Ne bajja babasitula. Bano bagambye okuleeta embazzi, ebijambiya, amabinika byonna ebikuba n'ennyondo. Okunoonya abantu baffe abaabula. Mmwe Mukyali ku binyeebwa. muli mu binyeebwa eri abantu baffe baabula. Twabagambye okugenda obbanoonya muli mu binyeebwa. Mukyali ku binyeebwa byammwe. Mubadde mutya? Nze ngenze. Kubanja Funayo guminkirizayo kati. tulinde muko katono tugendere wamu. Okimanyi omukazi atulese. Mukazi oyo naye baneeta guminkirizaako. Bannange omukadde oyo bantu bw'ali yanguwa n'okufa kuba ayagala nnyo obwangu obuyitiridde. Kwenzita. Aha. Kugambye. Yakubonona. Yagala wetegereze. Bunyiga. Kakati. Mutya wano. Gwe, sebo. Oli otya? Kyekiriwo. Owaaye kyekiriwo. Munyiriri pika. N'abakazi oli babiri. Oli mu babiri. Bebi wange yono. Olina leero Kakati. ekyo. Kakati. Kasoma. Mwana bwona. Kasoma yagamba. Kapula mwana bwatyo bwatyo. Sente zirabika. Wayakwezi kibaye. Tonolira. Munyiriridde Kampala. Wabula Kampala mmwe mugifunyemu. Gwate maama. Mwatuleka eno. Lubonabona na mizimu gya kyalo. Mmwe muli eyo mufuna buli kamu. Namulabyeko yadde agenze eri ku nayikondo ku kiko. Kakati. Mariya oyo. Mariya omwagala. Ezaako gajjali wali naye Mariya atambula nnyo. Mariya. Muli awo. Ekyagwa ku kitundu kino. Ekibira emmanga eyo kyatabuka. Kakati ababulira ku nsonga z'emmanga mu kibira. Mbu Zaafuuka enzibu. omunagulya mu kibira. Kugambye akkayo. Mu kibira. Yagenda lodda. Waso yabula. Kugambye waso yabula. Waso yabula. Kakati. Kino ekyalo kimanyi. Kati mwakola mutya? Nakuŋŋaanyaawo abavubuka ne bagamba tewali agendayo. Wuliriza. Nange nembireka. Ne bwe nfuna akwatirako nze nkyagendayo.
osonawula abantu beyageza kwagala okulaba nti bagenda wansi baatyayo nzirayo Kampala nesikyagenze asha tugende kakati oba baatya abo bavueko nze omanyi okwagala okweraga eri omukyala nti oli kamenyo soboka kati aga nti akabagende naye kubanga alina embuuka ayagala agikakase nti asobola akati nno wetegereze bawa wagula mivule ng'ojja oleeta obusambyasambya katulabe emivule gyonna bagiwa waatudde egibadde gikkirira mu kibira kati ensambya ensogasoga zo zize wetegereze nnyo tulina abatulumbagana saawa kaakati bano bagaa nti waliwo abajja tusituke tugere mu lutabaalo tetukkiriza muntu yenna wuliriza byatulumbagana mu kibira wuliriza tukwate bonna tubamaleyo tusituke tugere mu lutabaalo nga boolekera nga bayitawo nga boolekera naye nga mu kaseera kano bannagerengera egenda maaso nate omuzimu gwa kasowole paati yaffe eyokubiri gye tuliko era nga tugenda maaso tuba tugenda butereevu maaso nateera ekutusiddwako bannaffe ba MK videos no video king ekutusiddwako bannaffe ba video king era nga omutesitesi butereevu nate directed by Philip omwana w'abandi kati tiimu egamba nti tukooye ekibira kyaffe kiyitiridde nga bayitawo bano mubulabye nti ekituufu tulina kwezi magezi kati we bituuse magezi goka magezi baasi magezi gwano ge gajja okukola tetwagala birala mulindeeko gwe naawe mugire muti kikale kaakati olutalo nga lunaanyuma ab'amafumu kuba eŋŋuumi beesanga gwe jangu mulina mafumu temulina magezi oyagala kunsuula ojja nogenda babatoddeko nambe ebadde empanvu bagitoddeko babano abo tebalina musango bano mubate bagende mubaleke bano mabula mugaye mukama wamu ekibira kinakyamu kaakati babagamba bano badduke mangu obubaka babuze eri mukama waabwe afulume ekibira kino nga bukyali ageza n'asangibwamu kinajja kivaamu tuzibe ekyalo bakulembeddwa kyeyamu kaakati bannakyalo bajja balina abakulembedde tye nti kale ono byonna yabitegedde dda va mubiri nkugambye kaakati nno maasituula sooka oleke maasituula jamusitula takiwulire maasituula yagambye bali oba mukyali mu binyeebwa nze ŋŋenze simanyi oba n'abakwatira mu kakaaya simanyi oba n'akwatira mu bukaaya naye maasituula tunuulira ensonga nno zikuze yindako tulabe katulabe egenda maaso gwe ngenda kunoonya abantu bange ababula mu kibira noonya abantu bange bambulako eno ddayo mangu wabula mulina amafumu era kanzireyo masituula obutamusitula bamugambye eddayo mbwazze kunoonya bantu be onoobanoonyeza muki
sebo bano bazze n'entuula mpaka wano mwitengu ffe tuyite emmanga mukitegedde abambuka abakkirira tukkirire tujja kwetooloola era ng'enkola y'omuyizi bweba teba wamu kati ono yanakutwala e Kampala gwe tosaana kulya mmere ya mukyalo emmere nejja kugubya ejja kuddugaza olina kulya ya mukibuga kumbe bakyali wano eno sya tuwulira bagenda tebadda batya kuffe bakamenyo owaye lindako wabulirawa naawe yate sazze jjo nayingiddewo dda tugenda mu faamu oli musajja mugumu nkumanyi omuntu ojja n'olunda kuno ku kyalo nkumanyi engeri gy'olundira eno abantu batya okulundirako gw'olundirako wano nagulawo nawona wagulawo ekyalo kyonna okiguzesya nze ate nyina bwe naaleka omusajja oyo atunda nange kati mbu baamuguza ono yeekokkola atunda omanyi teweekokkola agula weekokkola nga atunda ye munafu kati olaga mbadde njagala kuddayo ono n'agenda ntegeeza nti ekibira buli akigenda mutavaayo bizibu ki ate abantu batuuze bonna babuze mikwano gyaffe bonna batuuze abaana betwalina ku kyalo betwazirunda bonna buli ayingira ettale adda takomawo kino ekya waggulu eri waswa teyabula ono luusi kano kawala sookoleke ne kalo kaluusi kawala ka lumino kabula teyo tegenda nange eyo tebakyagenda twabagamba nno dda nkibwako kuva dda nkiwulira nabiwulira kuva dda golaba nze yongulayo nze naye okugula eyo siguleeyo kakati ate waswa newaswa ekyo ekibira bw'oba oyagadde ku mukono omusajja n'okiyingira todda kakati olwo okyokukola kakati nowulira onsangidde wano ekibira kiri wayagalako ku mukomusajja yakwagalako baasi abantu baffe buli alina amazambi takiyitamu amanyi ate ensonga z'okukyalo kuno akati ensonga z'ekyalo nkulu kendi mutaka era nanyini ttaka lingi kuno sijja kuleka bano owaaye tugende ffenna kali bano nga babalinnyira mu musaayi nabo baga nti ensonga z'ekyalo tetuzirekera mmwe bwekka nga tebaweze munange nga bayitawo ensonga zino bonna balina zibaamu wabula ekikye takita n'akinyweza munnange okita kuliko omuvubuka gwalengeddeko akaviiri kamulinganga ssebo kaŋŋaali ayinza okwesanga ganda wange abayi akati eno yesaa twamuka ekibira mwetegeke kawungeezi wuliriza tugenda tusange bannaffe gye baalaga wulira mmwe musigala wano mugende mwetegeke bakubuulira ate oba ogamba ki ono yagambye bakyamuke tebaawulidde naye bano balabika bampulira buwulizi tebammanyi balabika bampulira buwulizi tebammanyi geni nkiwe bannammwe mu kiggwa kyawali babalese mu kiggwa eri bali bagenze kati ategedde abali mu kiggwa naga nti mubanoneyo babalese mu kiggwa akali bajja wa Nantebe ensonga zino alina zibeeramu kyokka ye yazitya dda yagamba dda nagaa banna buli gwempulira abadde alowooza bamuyise kumujja ku bwerosi bwe kiba si kyekyo bannange emulimu ntya mugyebale emigere gitya obulwadde mbulaba era bwo butigomezza ensi naye si kyekikulu kati ensonga eriwo eriwo eti abantu babula ku kyalo kuno abantu batubulako okufa obufi kibira kiri eky'emmanga mwogera ku kiri ekibira ky'emmanga
bakisobya kakati nze ekibira bakisobya mbadde muti kirimu ensonga zaakyo ezitalina kusobezebwamu nsambwa gyamu abantu babula ne babulya mu kibira kiyamaani yayamaani ensonga eriwo yakunoonya bantu twagala kunoonya bantu baffe totubulira nsobi ndala yabulira n'omuwala luusi ne luusi yabuze neyabula maama tunaalaba naffe tubula bubuzi tuggwewa ne muganda wange Saamu naye naabulira ne Saamu naye yabula naye ekibira ekyo kirina emizizo gyakyo obuzibu waliyo emizizo ngako tebawasanga kubanga kati gwolina omusajja olina omusajja mulina gwolina omusajja ate ggwe gwolina omusajja temani wange nazze naye wuuyo owange wuuno ate gwe nnyabo ulira oli naye mbu mufumbo kyokka ate kuliko apererezi yavudde e Kampala babagamba ekibira kisobezebwa olere n'ensobi bazze nazo chairman owange gyali ewaka ali waka saba njagala tugende mu kibira tujjeyo naye nze va mu by'abakazi baffe tugende mu kibira mmwe mweka maama nnyabo zindiire ku ttale maama nze sigenda mu kibira atuuze bajja abalala ne baŋŋamba ku nsonga baŋŋambako dda bangi kibira naye buli eyagezaako okuntegeeza nga bw'agendayo nkya naguno gujjwa tebaddanga naye biwalabayo oyinza okuddayo kaakati gwereka kubanga yeye buli eyali agenzeyo n'alaba ekiriyo taddayo naye omugezi kibira ekyo nze siddeeyo bannange mundeke naye naawe kyamaani tulekeemu nga toddayo otya genda naawe nze ani nze magundi mutereere ne ba gavumenti yadde ŋŋambye babadde baŋŋambye ekibira ekyo kati nga bwe mwevuddemu tugende ffenna kale nabe ekibira tugende mujja kunkulemberamu nva emabega mpolampola temufaayo kyekyo kyeyamaani waffe era leero lwobadde ovaako obagaana naye kokkiriza obutavaako kale nantebe kakkiriza okubeera tugenda naye oba misambwa oba biteega oba lubaale gwe bebi sooka osembere nze akunkwatirako musse saagala akukwatako banywedde naye tebatamidde nva mabega mukulembere ab'amaanyi mukulembere sijja kusobola b'amaanyi kubakulembera maama bwe munantomera ab'amaanyi mukulembere nze mbavweko emabega tulabe ne bwe mbeera ewala mayiro 2 temufaayo nze nja kuba nzijja nantebe kati ono kasoma yeesome n'akulemberamu kale mukazi yamulese waka kasita tunuulira nga batudda ku kibira ekitumalirawo abafwesya oba misambu oba biteego oba lubaale biki kati byonna tugenda kubifuna tukooye abantu baffe okubeera nti no mubatumalirawo bwe muti munnange ozannya gwe nno eno bano bwe balese mu kiggwa bano nga zibaleeta mujje waneeno egenda maaso njagala wetegereze egenda maaso butereefu nateera alala yeya pasoni va mubiri yanguwa twagala mboozi yitawo ye yabagambye naye mukulembere abasookayo bakitegeera saagala kufuuka bakitegeera abamukulembera abasooka akati ali mabega tunaabiraba munnange bakugamba waliwo ekitwala enviiri
ng'ate godda ku byenkwa wange okuza kale kiki kino abaaye ebano ewowe nyabo nabagambye mama ayayayaya bwekiti bwe kiri eno si kampandiike Samba olabye emeka lindako nsooka enjibale kyagibala obadde ki naawe leka banaagisoma ndaba emisambo 29 mukakaaga bwalengera gwawandiika baba kava wawe baba jiji wawe baba gwe ogwo ne gumwesogga ogwo siguwandiise ogwo siguwandiise ye n'abakyala olaba embeera bweti bweri afudde kale nabagambyenga okay ono ye gumuyingidde buyingizi ndibuulira ekyalo gwamuyingira ndibabuulira batya okukyala abakulembeze saagala kudda eno sebo nze sikyadda era nabagambye nabadde saagala kujja ine kasoma waabwe kiki kino kasoma naye takkiriza jangu obuviiri buno wanvuya lindako owaye okoba ki okwebakira wano mu buno obudde beebaka lindako yafudde dda ono yafudde dda gwe yangu wakati kutwala Kampala va mubiri kutwala Kampala va mubiri aleka naawe nawasa mutiitiza ati okusamu kibira otegedde embeera eridde mwenye obulamu saawa yonna kufa olabye emisambwa tugirengedde omusambwa togulabye sirikako bajja tubuliza onoonya okunzisa obadde kiye ggwe omuzimu gw'okufa gukuyita oyagala kugenda nange mutala ki nagambye ngoŋŋamba kireka naawe wamma mudde eri lindako tadda oba okyalinda okuwoza wano ali omutuukirivu wano simanyi oba anajja waayo oli kuki va mubiri va mukwemoola yitawo gwe otuukiriza Mariya wano bagambye yayinza okujja wano mukana akadde akazibu ye tatya kufa wulira emizimu gyosabira vaayo osabira mizimu ki bukyotuuka bano bakasabirako emikeje abadde agisabira nno kakati nabayo guugwo mama guugwo bannange gwe jangu mwe mujja wano mwe mutagala Mariya bannange kiki kino kyenguddekoze bannange bamuyiseeko naye abadde agisabira ogisabira negigaana okusabirwa bannange nabayo maama